Mpanoyo Bobi Wine nze muwana ate musajja wa Kabaka bambi ono mumuteeka wa newankubadde nga bavubuka bambi be wabaana yekka naye nze mpaana mpanoyo Bobi Wine bambi tufuge bakuyita muyaye naye nabafuga baali bayaye tewali muntu yali mutuufu tosala musango n'omuyaya akyuka mazima njagala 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 Bobi Wine bambifuga bakuyita muyaye naye bambi ojja kukyuka bino byebakola bambi oyo katemba tozanyirawo bambi oyo katemba tobazanyisa te bambi oyo katemba oli muvubuka mwana wa kyasa naye bali bakaddiye obufuzi tebusaana bakadde nabookola ntondo ate ono oyagala kufuga omuntu bwakaddiwa bambi abeera n'entondo fuga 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 akalulu kange mama nja kakukuwa ate nno laba ekizibu nze kye nnina kati ntunulira abantu bambi abafuzeeko tebagala kuvaako mazima Bobi Wine oli musajja wa Kabaka kwata kwata bambi kwata kwata ojja kuwangula ho, tukusabire emikisa gyokka Katonda talemererwa Bobi Wine ojja kuwangula Katonda talemererwa Bobi Wine ojja kuwangula.